Nkwaniriza nnyo mukwano gwange yonna gy'osinzidde n'okkiriza okutambula n'olutimbe olwa KSO. We tuli nnyo okwongera okutuusaako ensonga ennene ate era ennywevu ezo weetaaga mukwano gwange okuba nti ogoberera. N'olwekyo mukadde kano, leka gwe tusooke tugendeko mu kitundu ekimanyiddwa nga eky'e GAZA atumale okulaba enteekateeka nnamutayika nga bwe zibadde ng'abasajja bakulu bwe batyo nno mukwano gwange wamu n'abakyala abawangaalira e GAZA abasazeewo okuba nga basibamu ebyanguwa. Enteekateeka zibaddewo ku ddwaliro erimanyiddwa nga erya Al-shifah okulaba nga lwakiri abantu bonna ababadde ku ddwaliro eryo bakulumuluka basenguke basobole okubanga lwakiri nno balivaako. Kubanga jjukira nti omusajja ow'eggwanga lya Isirayiri gye butuukidde kati nga naye ayongedde okubanga ssebo atondawo embeera. Eddwaliro ayongedde okubanga alimaamira talaga ssuubi buddiirwa jja okubanga bw'ati alyabulira kati ne balyoka abangawo enteekateeka egamba bano abantu abagenda otufiirako wano enjala nga tetulina kyakubaliisa bo tusooke tubate batuviire bagende then ebisigadde tujja kubanga twecheekinga mpolampola. Ekitongole kya World Health Organization kyakasizza bagambye abalwadde 10 na 10 abalwadde 10 na 10 abadde bawangalira ku ddwaliro lino erya Al-shifah Hospital bamaze okubanga mukwano gwange balyabulidde. Abalwadde nkiddamu nti eddwaliro balyabulidde n'ekiruubirwa ekyokulaba nti obulamu bwabwe buyinza okubanga butaakirizibwa era kati kino nno bakiyise death zone. Bannaffe aba World Health Organization nkiddamu nti eddwaliro lino complex yonna bwe batuuse okubanga bagirambuddeko aba World Health Organization baweereddwa kakisa okulaba nti lwakiri bagenda balabe kiddala exactly ekiri ku ddwaliro aboogera boogera byabwe kuvumaganya muntu oba wabula abasajja bagamba kye basanze wali ekyamazima tewali kubuusabuusa bakiyise death zone kwegamba ekifo aw'okufiirwa obufi nti ekifo kyo nga magombe gennyini kyebavudde bakituuma death zone. Bwabadde basajja bakulu kugamba joint team eneekulembeddwamu aba World Health Organization bagenze okwetegereza eddwaliro lwakiri balimazeeko essaawa ebaddemu ne bagezaako okwekenneenya abantu ababaddemu n'abo abadde bagezaako okubanga basengukamu naye nkugambye oluvannyuma lw'okubanga balabye embeera yonna n'amagye ag'eggwanga lya Isirayiri agabadde gakyabembedde eddwaliro lino abasajja nkiddamu nti bamaliriza bo bennyini nga bakkiriza nti wano si kubuusabuusa wabula eno death zone yennyini ewedde emirimu. Ttiimu y'abasajja bakulu bano ekakasizza bagambye we saw evidence of shelling and gunfire and observed mass grave at hospital's entrance. Tulabye obubonero obutwoleka ebikompola tulabye obubonero obutoleka masasi agavuga ennyo n'okulaba emikulu egitulaga lwakiri entaana bwagooga wano ku mulyango gwennyini ogukuyingiza eddwaliro era oluvannyuma bategeezeddwa nti eyo entaana bwagooga eteekeddwa okuba ng'erimu abantu abatasuuka lwakiri 8 abantu abataka wansi wa 8 nga be bali mu ntaana eyo bwagooga. Akati oluvannyuma ng'enteekateeka mukwano gwange zibaddewo ez'okusengula abantu bano ababadde ku ddwaliro ya Al-shifah laba direkita w'eddwaliro lino bwavuddeyo n'agamba amaze okubanga bw'ati mukwano gwange aweebwa ebiragiro amagigana ag'eggwanga erya Isirayiri nti ageegamuwadde ebiragiro wabula nti ye mwennyini ng'ateekeddwa okubanga bw'ati yasoose okubanga abannyonnyola nti bannange tuliwa naye abantu bagenda kutufaako tulina abantu kumpi 300 abali critical ill patients nga bakyali mu ddwaliro eddwaliro eryali lisinga kumpi obunene nga lye lisinga okubanga libudamizza abalwadde abantu abeetaava abeetaaga obujjanjabi ne libeera mu mbeera nga kugamba yakusaasirwa kale nno bwe tulabidde mukwano gwange gw'atugoberera ngaye batyo nno bamugambye nti kale abantu buli ennaga tumaze okubanga twekenneenya oyo tuyinza omuwa omukisa yabulira eddwaliro agende. Kati aba World Health Organization bagamba bakyagezaako okwarenginga agent evacuation of remaining patients and staff to other facilities in Gaza nti twagala okulaba nti bano abakyasikatidde nabo tubakolera enteekateeka nnamutayiika eyegenda okuyamba okulaba nga nabo basengulwa.
enteka teka esobola kutuyambako okulaba nti n'abalwadde abali wano lwaki tubatwaleko malwaliro amalala gye bayinza okubanga bafunira obuweerero ebintu bibaddewo ebityo bannaffe bo aba White House ge maka g'obukulembeze bw'eggwanga lya America ne barespondinga ku alipooti yafulumidde mu Washington Post ng'egamba Israeli Hamasi wamu n'eggwanga lya America baabadde basemberedde ddiiru nga ddiiru eno eyinza okulaba nga bakyala wamu n'abaana nga bateebwa betwogerako abalina okubanga bateebwa beebo Hamasi be yawamba ng'ennaku z'omwezi musanvu omwogezi w'amaka g'obukulembeze bw'eggwanga lya America avuddeyo n'agamba nti tewaliwo ddiiru egyamanyi era nti newankubadde nga wayinza okubanga waliwo enteeseganya okulaba engeri gye bayinza okusikirizaamu Hamasi ebeere nga bwetyo mukwano gwange lwakiri nga ekkiriza okulaba nti etaabamu ku bantu abo naye abasajja bakulu bagamba nti babadde bakyakola ekisoboka kyonna okubanga babasikiriza bakkirize naye nga ddiiru tenaba kubanga ekutulwa ye Benjamin Netanyahu ye mukulembeze w'eggwanga lya Isirayiri avuddeyo n'atuuka okubanga awakanya ebigambo ebyo ebibadde bibasabiddwa aba World Health Organization kubanga jjukira ab'ekitongole kino bwe batuuse ku ddwaliro munnange kye balabye kibakubye wala nnyo beekanze nnyo era amangu Bunnambiro ne bavaayo ne bagamba nti wallahi twetaaga ceasefire kye balabyeko obulabi nkiddamu batidde nnyo ne bagamba tujja kwetaaga ceasefire kubanga ekitali ekyo n'embeera esusu ogw'omulamuzi egenda kumaliriza ng'etwala obulamu bw'abantu bangi Netanyahu yavuddeyo ebinaabiwakanya n'agamba ekyo temumala na budde ebya full ceasefire with Hamas tebiriyo n'agamba I'll consider only a temporary truce next year for the return of hostages kidnapped by the group nti kyensobola okubanga nzikiriza ekyo ekyokulaba nga lwakiri ntondawo embeera eyinza okuyambako oba okusikiriza munnanga okusiriikirizaamu katono nnyo mu bifo ebimu abantu basobole okubanga batambula naye n'ekyo kijja kubeerawo nga bahamasi bamaze okubanga bakkiriza okuta abantu baffe njala nkujjukize bwe tudda ku nsonga enkulu nti ebikumi n'ebikumi by'abantu okubadde abalwadde wamu n'abamu ku basawo n'abajjanjabi be baabulidde eddwaliro lino musamu medical staff bagambye been taught to live by said dispose this nga bagamba nti Isirayiri sebo yetu wadde ebirago n'egamba mwenna muvono bakisirani mugende obatuuse okubuuza Isirayiri nti owaye oyinza otya okulagira abantu bano bagobaganye boolabira ddala nga mulimu n'abalwadde obagobaganya otya omusajja omuyudaaya abyeganya agambye naye abantu bawalana abantu batuyinako empalana kati ffe twatandise ddi okubanga tugobaganya abantu omuyaaya atuuse okubanga bwatyo mukwano gwange abiwakanyiza waliwo munnamuwulire atuuse ku Al-shifah hospital ategeeza ababbi BBC that only patients who could not move and a very small number of doctors remain behind. Abalwadde bokka b'otegedde mukwano gwange abatasobola kusenvula abo abatasobola kugamba nti nno batambudde babulira eddwaliro babadde bakyaliriko bokka wamu n'abasawo raised our hands and carried white flags hadiri bwatyo bagambye tusobodde okubanga tuwanika emikono gyaffe ne tufuluma nga tukutte n'obuweruwero lwakiri obwa kwaite obooleka emirembe nti tulina buzibu bwonna era agamba abamajja g'eggwanga erya Isirayiri we gabakkiriza okubanga mukwano gwange bagenda era ono atunnyonnyodde the last night was very difficult ekiro ekyayise kyabadde kizibu nnyo the sounds of explosions got forward terrifying okubogoka mukwano gwange okwa bomu ssaako n'emmundu kwabadde kuzibu nnyo buludoza za creating huge holes in the hospital yard and swept away some buildings omusajja n'aleeta bibuludoza biweteeye ne bituuka okubanga bitwalaganya ebizimbe ebimu asaako n'okutandika okubanga basima ekinnya ku ddwaliro wennyini oba banoonya ki mungu yasinga okumanya kale nno njala nkutegeeze nti okyali ku lutimbe olwa KSO kwa tusinzira okubanga tukutuusaako bino byonna amukwano bwebalira eddala tuwirabira abiri mu mukaaga Sunday next week watugendo kifa bakulira wali ku Bat Valley Theatre.